Polisi ya Uganda ngeyambibwako ebitongole ebyebyokwerinda ebirala basuze kumuyiggo nga n'enkya ya leero bakedde kusamba Nsiko nga banoonye emmundu ebbiri ezabbiddwa ku basirikale ba poliisi e Busiika mu disitulikiti ey'e Luweero mu bulumbaganyi omwafiridde abasirikale babiri n'okulumya abalala obwazzeewo mu ngeri y'ebigwawo tebiraga waddiga kyava atambula n'omwana gwe. Abazigwa abatannaba kutegeerekeka bulungi bazinze poliisi ey'e Busiika akawungeezi k'olunaku olw'eggulo ne bakuba amasasi era ne batta akulira okunoonyereza ku poliisi eyo Alex Wagaruka n'omusirikale omulala Moses Ongol era ng'amasasi gaabattiddewo bo ne balyoka bakuliita n'emmundu zaabwe. Ebyakazuulwawo biraga nti wakati mu kulwanagana kuno waliwo abateekedde omuliro fayiro z'emisango eziwerako kyokka abatuuze ne balwana bwezzingirire okubaako bye bataasa bireme byonna kufaafaagana ng'entungo eyiika. Mu kiseera kino poliisi etandise okufuna obumu ku bujulizi bweyegamba nti bwe bunaagiyamba okuketta abakyamu bano omuli n'ebisosonkole by'amasasi agaakubiddwa n'ekigendererwa eky'okuzuula oba ng'emmundu ezaakozeseddwa mu bulumbaganyi buno zaawano. Abasirikale abaalumiziddwa ebitagambika okuli Ochom Adrian ne Steven Odama bakyali mu mbeera mbi ddala mu ddwaliro lya Magye Bombo kyokka nga basawo bakola ekisoboka okutaasa obulamu bwabwe. Ayogerera poliisi mu bitundu by'e Busiika Patrick Lule agambye nti ekitundu ky'e Busiika kaakano kiri mu mikono gya bitongole by'ebyokwerinda nga ab'ebitongole ebyo bagezaako okunoonyereza ku bulumbaganyi buno. Ng'oko kwe kuli Inspector Wagaruka Alex ne ngo yabadde akola kukunoonyereza ne omusirikale omulala amanyiddwa ng'Ongolo Moses. Abasirikale abalala ababiri masasi gaabalumizza era nga bali mu kufuna obujjanjabi okuli PC Odama, PC Ochom Adrian. Nga poliisi twatandikiddewo dda okunoonyereza era nga ekitundu ekyo tubadde tukigezaako kukikuuma kubanga okunoonyereza kukyagenda mu maaso. Sekamwa wa poliisi ya Uganda Fred Enanga ategeezezza nti bagenda kussa mukono okutuusa nga abalumbaganyi bano bakwatiddwa. Kiseera kino abakugu abeekebejja ebitundu awawaddiddwa omusango aba forensics basobodde okutandika ku mulimu gwabwe ogw'amaanyi ogw'okukola okunoonyereza n'okuzuula obujulizi obw'ekikugu obusobola okutuyamba okumanya abazigu bano bebaani abaakoze obulumbaganyi buno ku poliisi y'e Busiika. Twasobodde n'okuzuula bastola oba pisto eyagudde ku bazigu bano nga bagezaako okwawulira ekifo kino kye baalumbye e Busiika era tugenda kweyongera okugyekebejja. Tulina abakugu mu bitongole eby'enjawulo abadduse okulaba nti batandika okulondoola abazigu bano n'okumanya be baani era bagenda kukola butaweera okulaba nga bazuula abaakoze obulumbaganyi buno n'okuddamu n'okununula emmundu ezabbiddwa mu bwangu ddala. Abasawo abakyagezesebwa nga bayita mu kibiina ekibataba ekya Uganda Medical Interns balayidde obutaddamu kukwata ku kalimu konna okutandika ne sabbiiti ejja singa gavumenti ya kuno tekola ku nsonga ezibaluma n'okusingira ddala ensonga y'omusaala ebasuza nga bakukunadde nga lumonde mu kikata. Abasawo bano bagamba nti balina okusasula ensimbi obukadde bubiri n'ekitundu buli omu buli mwezi kyokka nti gavumenti yabawuddiisa mu ndagaano ze yakola nabo nti ssente ezo si ziba kuzifuna buli mwezi zibaweebwe buli luvannyuma lw'emyezi esatu okumala omwaka. Bano bagamba nti gavumenti yamenye endagaano gye yakola nabo nga kaakano n'emyezi esatu egiggwako mu mwezi ogw'12 baba bano batuuse mu mwezi ogw'11 nga tebasasulwanga okuva mu mwezi ogw'9 ng'ebintu bifuukidde ddala byaganyanaganywebwa muwangaazi. Mutebire Onadi pulezidenti w'abasawo bano agamba nti okutandika ne sabbiiti ejja ku bbalaza si baakuddamu kukwata ku mulimu gwonna okutuusa nga gavumenti ebasasudde omusaala gwabwe n'ensimbi z'ensako ey'okukolera mu kiseera eky'obulwadde bwa Ebola. Ono era annyonnyodde nti bannaabwe abasoma obuzaalisa n'abajjanjabi nabo tebaalowoozebwako ng'emisaala gye bafuna si gye egyo egyakkaanyizibwako mu nsisinkano yaabwe ne pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa. Songa yaba nansi laba foma tutaji kwa wakubu mbili vikusolovi nga sente hizo haba nabu sente za kusanga president wa yaza agala baine ngeje wazi kutia nsanyamu hafi kwa ino kufuna so yu na yu songa andala
Deni ensonge ndala eya ebwa risk funds nti boba itani ezo they are not catered for that category. When they bring out allowances to cater for Ebola, then doctors are already sidelined. Then all the document in that area from a grant involved medical workers are supposed to receive lunch allowances, which is very true. For example, the doctors are not to come with us. They are incorporated into our allowances. Wabula ladio cha Basamba etukiride Dr. Daniel Kyabayinze, director avunaanyizibwa ku by'obujjanjabi eby'olukale mu ministry y'ebyobulamu, agambye nti bano ensimbi ez'okukola mu kiseera eky'Ebola si baakuzifuna, wabula n'abagumya nti baakuweebwa emisaala gyabwe emirala gyonna n'abasaba bagumiikirizeeko. Ate misikalawensi omusomo kiringa agamba nti omusirikale agenze mu training n'omugambo okuweebwa emisaala zibanga ateeka kubeera musirikale. Risk allowance bajinyonyole kyeki. Risk allowance nga tukututte awantu awali dangerous nga weekereza okenda ojjanjabe omulwadde w'Ebola. Ate kati mulwadde w'Ebola oba otwalayo otya intaani kubanga naye aba mukutendekebwa tamanyi kyakola akiyiga. Gavumenti esasula emisaala ate no ba intaani baakasooka okufuna emisaala buli mwaka gwabwe okusooka okufuna ku ssente tubasabire ssente zaabwe bajja zifuna. Gavumenti teri azaamaana ewebala myaka 10. Ministry y'ekikula ky'abantu n'ekitebe kya Uganda mu nsi ez'Abuwalabu bawandiikidde gavumenti eya United Arab Emirates nga bagisaba eyongereyo bannayuganda akadde akawera naddala abo abaagala okwewandiisa okukomezebwawo kuno kw'abo abatalina biwandiiko bitongole mu nsi ezo gye bawangaalira. Bannayuganda bangi bakyakonkomalidde ku mawanga mu nsi ezo kyokka nti abamu batya okwewandiisa nga balowooza nti bagenda kusibibwa ate ng'abalala ebiwandiiko byabwe byaggwako dda nga mu nsi za Buwalabu baliyo mu bumenyi bw'amateeka. Gavumenti ya United Arab Emirates yali awa ekisonyiwo eri bannansi b'ensi endala zonna abali mu nsi ya United Arab Emirates mu bukyamu era nga nsalesale yaweddeko lunaku lwaggulo. Wabula Agure Kibengo omuteteseso omukulu mu ministry y'ekikula ky'abantu agambye nti bakizudde nga wakyaliwo bannayuganda mu nsi za Buwalabu abatannaba kwewandiisa era bawandiikidde United Arab Emirates ebongere y'akadde. Naye nga kyetwali tukanyizaako nti okusinziira ku bannayuganda bwe banaaba bakyali bangi abeewandiisa baali sati ne bagenda kusaba. N'ekyokubiri nti n'abo abanaasangibwa mu nkambi eyo ennaku ne bweziggwako nga tebanakomezebwawo baba baali balina omukisa ogubakomyawo mu kiseera ekyo ekyali kiweereddwa. Kyengambye nti sinakwataganya na embassy okumanya kati abakyaliyo naye we yasembera abaali mu nkambi eyo baali bonna bagiddwayo. Bannayuganda abasukka mu mutwalo omulamba be baakeewandiisa mu nteekateeka eyo nga bali eyo mu 15,000 be baakakomezebwawo kuno nga n'ekibiina ekya National Unity Platform ekikulemberwa Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine nabo kirina be kikwatiddeko okubazza ku butaka nga bali eyo mu 2,000. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyakutuusibwako Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazitoye enfazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu saako Sahara Tangawizi Ti amajani agawakyayiweddekende naye n'afuna obuwoomi obutagambika byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Omuntu singa alumba ebitongole by'ebyokwerinda era n'alumya ab'ebyokwerinda kyokka n'akwatibwa asobola okuvunaanibwa ogw'okulya mu nsi y'olukwe nga munnamateeka George Musibwa annyonnyola. Omuntu okulumba poliisi n'akuliyita n'ebyokulwanyisa oba ali awo n'akuba abapoliisi oba n'akulatta n'abatta asobola okuvunaanibwa egimu ku misango egisinga obubi oba obukambwe ebitabo bya Uganda. Asobola okuvunaanibwa ogw'okulya mu nsi olukwe treason, asobola n'okuvunaanibwa ogw'obukujju, asobola n'okuvunaanibwa ogwa aggravated robbery. Emisango egyo gyonna gyonna giri mu bika by'emisango gye bayita capital offences oba emisango egya nnaggomola era nga ogumusingisibwa asobola okuwanikibwa kalabba oba asobola okusibwa amayisa. Abatuuze ku byalo bina mu ggombola y'Empenja mu disitulikiti ey'Egomba bali ku bunkenke olw'omugagga eyapangisizza ekibira kya gavumenti eky'ennakalere n'asima omufulejjo omuwanvu gwa fuuti 7 okukka wansi n'agwetoolooza ebyalo bina byonna okutangira abatuuze okusaalimbira mu kibira ekyo ne basibwa mu mbeera ey'omunaku yamala ebibamba obwana bw'emmese bwe bukuza obwembwa.
Omuchalo na tegele kesenti ye nalongo sala birunji nga msubuzi wa mkampala. Nga chiga ambibanti ya pangi setakali ye chibile echo okuva ku National Forest Authority. Olo kwe kutandi kwa kuteme mitiji nansa angu angabu asimba mkalitunsi. Nge chiaze kwa kwe kwe rule mpende ze chibila. Nga simo mfulejo muamvu. Kigambibwa nti bwatyo yatutte tractor n'ezisima omufulejje ne gusibira ebyalo bina okuli kisaaka mpanga kwanga ne buwanguzi era abatuuze ababadde balimira mu kibira ekyo ge bakaba ge bakomba bagamba nti ekinnya kiwanvu bulala ate kigazingo omuntu tayinza kukibuuka. Bano bagamba nti bakyalina gye bajja mmere songa mu kibira yebadde n'oluzzi kwe bakima amazzi nga kakano basigadde mu kubona abonange yabbende ku musabo. Nyini ntebe we gombola yempenja gomba segini nya John Bosco agenze mchitundu echo na gamba anti engeri na longo sala birunji ja kutemu ensonga si ntufu na yaba tuze na vona haba saba baleme kutuwa lila mateka mungalo. Kati omchafu ya lia tena ringa government yenye ya tugamba awali o. Na ye nkwatagana ye nabo era bikeeganye yazina ayirula boundary nasima mukwerulu luwenda lwefuti ezili mu musanvu oba munana atenga waliye ebirime byabwe na ye nga abakulembeze tugenda kwogera na ye nga ndi wamu ne timu ya districting ekulembeddwa la DC akiriza abatuuze baliye emmere yabwe okumala emyezi esatu ebintu ebiri permanent nge mwanyi n'ebitooke ebino tunalaba ekyobikola naye n'emmere tetugenda kukiriza nga abakulembeze abantu baffe kufanjala ngate bali bali mangate n'ensige badde ya bay. Omubaka wa government ya tula mu district ye Gomba Charles Kyasanku anenyezo omugaggo olw'obutakwatagana bulungi na batuuze n'ategeeza nti olukiiko lwa district olw'ebyokwerinda lwa kutuula enkya lusalewo ekyokukola. Yakoze ekintu ekyendava nga embeera tefiira ddala ku bantu naye embeera ey'okwefaako omuntu okwefaako yekka. Lwaki okwefaako yekka? Kubanga enzizi z'abantu yazisibirayo ate nga olwonkonko lweyakima tosobola dubuuka ogende ku luzzi. Kwali abantu abaali balimiddeyo n'ayubuluzaamu malimu ebijanjaalo byabwe n'ebitooke naye n'abisibirayo abantu basobola kuggyayo mmere yaabwe. So nga mu mbeera entuufu eyandibadde obw'okuteekawo oba olukomera yandibadde awo abantu ekiseera ekigere bamale okuggyayo emmere yaabwe. Okugamba nwaleetawo n'obulabe tolwonkowonko olwo abaana baffe bayinza oggwamu ebisolo bijja ggwamu ate ebinaagwamu bijja kufa. Naye nga okusalawo okusinga tujja kukola ne District Security Committee egenda kutuula enkya erabe ekiteeka okukolebwa. Kyokka Nalongo Sala Birungi ayogerwako laadiyo ya Kabaka kya Basamba bw'emutuukiridde agambye nti byonna byakola byayisibwa mu mateeka kubanga bulijjo era mpawo kinene kyetwala ne Kabaka alamulwa Kibaale. Wali kubedde kwenesi okusooka kubanga byagenda okukolebwa nga biwandiikiddwa era ate biri mu mateeka kasita mufuna encroachers ku kifo eyo y'enkomerero ya byonna kubyako kwenesi. Munnabuddu tumusiime Gerard muzzukulu w'omulangira Lubega Nsamba Lukonge ow'Engabi yanywedde mu banne bonna akendo mu lumeggano olubaddewo mu kiro ekikeesezza olwaleero mu pulogulaamu entanda ya Buganda eyindira ku laadiyo ya Kabaka Kyabbassa mujugumiza ggwanga. Omuzira Ngabi Gerard tumusiime olumeggana luna luwangulidde ku bugoba 22 addiriddwa mu Nakyaggwe Bisaso Bulayimu muzzukulu wa Mugema ow'Enkima ono afunye obugoba 18 era bombiriri ow'Engabi n'ow'Enkima ne bayitawo okwesogga olumeggana oluddako. Munnabusiro Omumbejja Ndagire Hafswa yawanduse mu lwokaano luno n'obugoba 13 ng'embeera ebadde ya bbugumu ddala ng'abameganyi balwanagana n'ebibuuzo. Mpaye bikabi obutiko bibiri ebitaliibwa. Waliyo gudu ne ngoma y'ekikere. Si kituufu. Waliyo terezamu. Waliyo amaleere ne ngoma y'ekikere. Obugoba bubiri. Mpa ekigambo ekirala ekitegeeza okuzuuka enswa. Okuzuuka enswa kweko okusala kw'ekiswa. Terezamu. Kale tereza. Okwo kwe. Okuzuuka enswa kweko okutandika enswa mu mwezi gwazo okutandika okubuuka bakuyambeko okumulisa. Enswa ezibuuka ng'enkuba etonnya mu nkuba ziwebwa linnya ki? Embaala embaala obugoba bubiri.
Abameganyi abagenda okutunka olwaleero kwekuli munnasingo Kakande Bulayimu muzzukulu wa Kasujja ow'Engeye, munnaggomba Eric Muwonge muzzukulu wa Lubega Nsamba Lukonge ow'Engabi, ne munnabuddu Pius Segawa muzzukulu wa Mugema ow'Enkima. Entanda ya Buganda nno Nantaggwa Bwomi ejja kukomekkererezebwa mu nkuuka ya Kyabasanga 13/12 era ewagiddwa abaho mu Connect Properties abagenda okuwa omuwanguzi ekyapa ky'ettaka ewagiddwa Kyabasa Fama gy'owuliriza zakati ne BBS Telefaina. Saabasajja Kabaka Maaso Mooji ebigambo bye byankizo gye tuli. Mu mawulire ag'ebyemizannyo ng'esigadde ennaku 19 okutuuka ku mpaka z'omupiira ogw'ebigere ezisinga ettutumu mu nsi eza FIFA World Cup ezigenda okubeera e Qatar, Senegal y'emu ku nsi za Afrika ettaano ezigenda okukiika mu mpaka zino era esuubirwa okuteekawo okuvuganya okw'amaanyi. Senegal egenda kukiika mu mpaka zino omulundi ogwokusatu nga yasooka kukiika mu mpaka zino mu 2022 mu mpaka ezaali South Korea ne Japan, ate n'empaka ezisembyeyo eza 2018 ezaali Russia. Senegal yakola ebyafaayo mu mpaka za 2022 bwe yatuuka ku mutendera gwa quarter finals, era omutendesi wa Senegal mu kiseera kino Aliyo Sise ye yali kapiteeni wa Senegal ekiseera ekyo. Aliyo Sise aweze emyaka 46 egy'obukulu era yaweebwa omulimu ogw'okutendeka Senegal mu mwaka 2015, wabula nga yasooka kutendeka ttiimu ente ey'abazannyi abatasussa myaka 23 wakati wa 2013 ne 2015. Mu mpaka za World Cup ekata Senegal esuubirwa okuyimirira ku bazannyi baayo empagi Luwaga okuli Sadio Mane akukyangira mu kilabu ya Bayern Munich le Bavarians eye Girimani, Edward Mendy omukwasi wa goal wa Chelsea le Blues eye Bungereza, Kalidou Koulibaly owa Chelsea le Blues eye Bungereza, Idris Agwey owa Everton eye Bungereza, Chekou Koyote owa Nottingham Forest eye Bungereza, Ismail Sow wa Watford eye Bungereza n'abalala. Senegal ejja mu mpaka zinonga ya kamalo kuangule mpaka za Africa Cup of Nations ezali ya Cameroon mu 2022 mugumu. Senegal mu mpaka za World Cup e Qatar yatekebwa mu kibinja ana abategesa abakata Budachi ne Ecuador, era egenda kuzannya omupiira gwayo gusooka nga 2021 omwezi guno ngettunka ne Budachi mu kisawe kya Al Utman mu kibuga Doha. Empaka zino empaka z'omupiira zino eza World Cup zigenda kutandika mu mwezi guno ogwe 11 era zijja komekkerezebwa mu December. Abambo wa edda bayambalanga mu bulago olusamba olw'ekyuma, ate nga abamu ku maaso beebikkako ekintu ekyayitibwanga endoga bukadde, abantu naddala be baakwatanga nga basobezza baleme okubeetegereza ennyo. Abaami b'omulubiri lwa Kabaka ab'ensikirano n'abatali bansikirano bulijjo bateekeddwa okufuba ennyo okutuusa obulungi emirimu gyabwe okuleetera ebika byabwe ekitiibwa kubanga Kabaka abajja mu bika. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri lumu omwezi ogwe 11 ogwa Museenene omwaka ogw'enkumi ebbiri mu abiri mu ebiri. Bwe lwali bwe luti mu 1989 gy'emyaka 41 egyakayita, abayeekera bannansika abaali baduumirwa Mwami Yoweri Kaguta Museveni baakola obulumbaganyi obwali obw'amaanyi ddala ebukomero mu disitulikiti kaakano ey'Ekiboga mu ssaza Ssingo. Abalwanyi bano baali bagenderera okufuna emmundu ku bajaasi ba gavumenti y'Obote, wabula olutalo lwanyinyitira era omu ku baduumizi b'abayeekera bano kaakano omugenzi Jenerali Tuhiriire Eri Tumwine yakubwa essasi ku mutwe era gye byaggweera nga ligenze n'eriiso. Abayeekera baamuyoolayoola ne bamussa ku kagaali akaali kaweddemu omukka ne balyoka bamukulula ku mpanka okumutuusa mu nfa eyali edumirwa David Kinyefunza. Tumwine gye yaggibwa n'alyoka atwalibwa mu ddwaliro e Mulago mu ngeri yakumukukusa sa yafunira obujjanjabi. Gaga ensimbi gwe ziyitaba bifeekera Reeve Elon Musk asatuludde olukiiko lwonna olubaddeko olw'aba dayirekita ab'omukutu Ssekanyumiza ogwa Twitter, naye ezza obuyinza bwonna obw'obwannannyini obw'omukutu guno obutongole ekireese byayambudde obukulu nga batunula kibijjigiri ng'omu byadduka enkuba. Bigegere Reeve Elon Musk yasonjola obuguzi bwa Twitter sabiti ewedde ku nsimbi obuwumbi bwa dola za Amerika 44, era omusajja ono asinga obugagga mu nsi yonna n'agenda ku kibanja kye ekya Twitter ne yeewaana nti omukutu guno yali agununudde. Biwunyawunya Musk kaakano yeerangiridde nti era ssenkulu wa Twitter omujja nga baddirekita bonna omwenda baagobye kaakano ebifo byabwe bye babaddemu byonna yabiddukanya ng'aluubirira okutuusa kampuni w'agyagala asobole okugifunamu amagoba agategeerekeka wamma gw'alyoke yeemala eggogo omusezi lyeemala mu lutabaalo.
munchuka chuka na nyini sente maski za zena zo mwemulino kugalao ebibanja bya Twitter byonna ebiwezezo mwako mulamba nga tebikola banyini mwewe basekabolele dengo munafumulekele obuliri nga mubasa nyukide maski okugula Twitter mwemuline President Donald Trump yali omukulembeze wa Amerika ya gambye nti kakano Twitter elimu mikono gy'abantu abatali bazole nga babadde bajiddukanya. Agavuda mkuno nyeleza wano kuchaba Basamba gakutusibu wako Amasharu Uganda Limited aba kwekele dagara glyphoma erito rumbugu demish obuka mwe mwanyi metako kuchuwoto kwa esimu 0 musambu musambu satu musambu musambu atano mwemu 0 satu. Mu mawulire ag'ebyobulamu bannassaayansi balambise ensonga enkulu eziviirako abantu okunywa ennyo omwenge abamu ne gubakuba n'embaga ne bafuuka abatamiivu bawaddanga abameketa n'eccupa ng'ensonga esooka abamu obutamiivu basikira busikire nga butambulira mu musaayi gw'endyo ze bavaamu. Abayivu mu buta basookera mu buyimbo bwa Nakeera ntya ne Nabentumbwe ne ngenda ku sikulu okusoma. Okunoonyereza okwa luno bakoledde ku Texas Technical University mu America ne balondoola abantu 40,000 ng'ensonga ey'okubiri enywese abantu gye mikwano ngoli afuuka omutamiivu lujuuju asobole okujjamu abo bawangaliramu. Abawujibwa obwongo bagamba nti ensonga endala enkulu enywesa ennyo abantu omwenge kwe kuvubiriza ku birowoozo n'entabaaza bakadde eno so nga abalala okwekeserera obugonja balikozesanga eddagala okufuna ku tulo nga bwe baba tebanyweddeemu otulo tubulira ddala. Abadde kamala nsonga w'okunoonyereza kuno omugezi Dr. Andrew Littlefield agambye nti n'abaana bava mu maka agatali matebenkevu nga maama ne taata bagafuula kisaawe kya tayikondo ekyani kya taata kyani kya maama nabo kibanguyira nnyo okufuuka batamiivu basiita ku ndeku okusinga abo abava mu maka amatereevu. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Polisi ng'eyambibwako ebitongole by'ebyokwerinda ebirala basuze ku muyiggo era n'enkya ya leero bakedde kusamba Nsiko banoonya emmundu ebbiri ezabbiddwa ku basirikale aba poliisi ey'ebusiika mu disitulikiti ey'e Luweero eyakoleddwako obulumbaganya akawungeezi k'eggulo ng'abalumbaganye poliisi battiddewo abasirikale babiri ne balumya n'abalala era nga ne fayiro ez'emisango ku poliisi eno nazo baziteekedde omuliro. Abasawo abakyagezesebwa nga bayita mu kibiina ekibataba ekya Uganda Medical Interns balayidde nti bagenda kuddamu kukwata kalimu konna okutandika ne sabbiiti ejja singa gavumenti tekola ku nsonga ezibaluma n'okusingira ddala ensonga y'omusaala. Ministry y'ekikula ky'abantu n'ekitebe kya Uganda mu nsi ez'Abuwalabu bawandiikidde gavumenti eya United Arab Emirates ne bagisaba eyongereyo bannayuganda akadde akawerako naddala baagala okwewandiisa okukomezebwawo kuno. Nagaga ensimbi gwe ziyita babifeekera Rev Elon Musk asatuludde olukiiko lwonna olubadde olwa baddayirekita ab'omukutu sekanyumizo ogwa Twitter naye zo obuyinza bwonna obw'obwannannyini obw'omukutu guno obutongole era ng'alangiridde nti ebifo bye babaddemu mu kiseera kino yabiddukanya okutuusa lw'anaalangirira enteekateeka empya. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.